abakyala kambabuulire kino. Wooma osirike omusajja ajja kukuwa. Wooma buwoomi weesirikire. Naye of course togenda kuwooma ng'omuwa obuwi kuzina. Tulina ebintu ebireetera omukyala okuwooma. Omusajja n'atabaala mu bakyala bonna n'amala n'akomawo n'agamba siva ku mukazi oyo. Ng'oluusi ekikwesibizzaako buwoomi. Ate obuwoomi bwe bw'obugattamu omukisa. Ayayayaya omusajja batasobola kwesonyiwaza embabuulira. Waliwo ebintu bye mulina okweterezaamu ng'abakyala. Mutereze ku mikisa gyammwe. Beera omukyala ow'emikisa, tulina eddagala lisobola okukola emikisa. Osobola eritereza emikisa. Osobola okufuna edduuda n'oyengangako ne weesiiga n'onaabako n'olaamiriza obeera ow'omukisa eri omwami wo. Ng'omusajja buli bwe yeegatta naawe afuna ssente. Mukwano omusajja ne bw'aba takwagala ajja kudda. Kambabuulire kino mukkirize mugaane. Waliwo abasajja nga balina abawala nga kale toli muwala mulungi nnyo. Nti olabikako nti oba akulageko mu bantu sitayiro yo temukuba nti oyambala engoye ezinyuma nti olinga bana kale bana bawala b'okutwala ku mikolo nga toli mu bawala bwe batyo ng'olina sitayiro yo eyo eri analogo. Naye ng'omusajja akwebakako n'akulaga nti akwagala naye takwanjula mu banne yeebuzaabuza naye buli bw'aba alina ebimukutoba oba oli awo ng'akkubiddeko akuweerezayo akasente kwegamba kuumiraawo nga takunyiizizza w'oli mu bulamu bwe ate toliiwo. Nga si ggwe alina ennyo obukodyo mu kisenge nti olina obukodyo nti katugambe nti omanyi nnyo okuzina omusajja omanyi ebintu babikola nedda. Naye nga buli bwe yeegatta naawe ayina ky'atwala okuva gy'oli gwe bayita omukisa. Nti bw'aba alina ky'abadde agoba kigaanye ng'akunoonya ng'akkubirako ng'asobola okwegayirira okubaka naawe kubanga amanyi nti alina ky'agenda okufunamu. Kati Katonda bw'akuyamba n'oba n'ekyo n'otandika okukola ku mbeera z'omu kisenge ne bw'oba toli mulungi mu ffeesi omusajja ajja kutwala. Omusajja ajja kubeera naawe nga bakanyagamba naye kati oyo Nabbijjo yamunoonyaako ki nga yagamba abalungi nabafunamu ki. Kyekimu ne ku basajja. Omusajja ng'amanyi ekyokukola mu kisenge ate nno bo bayonooneka bw'ategeera nti abitegeera ng'aba bulala. Olowooza aba akyagambwako? Aba takyagambwako. Naye nze kankubuulire kino mukazi. Wooma osirike naye togenda kuwooma buwoomi ffa. Mutandike okulabirira emmana zammwe. Emmana giteekemukko ku mazzi. Nnoonya eddagala bw'oba togayina. Nnyo eddagala. Simanyi emmana zino eziwunya akasa omukazi n'ajjamu empale omuntu n'ayagala n'okusesema. Nabagamba waliwo abasajja abaava ku kigambo bakuli nga nti bw'agira bw'ati ayagala okugira nga omanye ekyo ekiswa ekikuyingira n'owulira nga kikutuga ng'owulira ofa ng'owulira bubi nnyo nnyo nnyo. Abasajja abamu kye bayitamu. N'atuuka nga tolina ky'omugamba. Munansonyiwa eddoboozi si ddungi ndi mulwadde naye tutambulira awo. N'atuuka nga tolina ky'omugamba. Agaze siridda ku mukazi. Bannanga omukazi yakula bulungi oyo naye omukazi yajjamu empale n'enfa ekitiibwa. So muyige okubeera nga mulabirira emmana giyonje, emmana girabirire, nabagamba tulina ennabayo emmana. Onaaba bulungi nnyo. Omusajja n'awulira, omusajja ne weeyambula empale n'awulira nga ayagala awunyirize kapaleko. Kubanga mulimu kali akaswa akali nakyo ak'emmana. Teeka amazzi mu mana, manya nti emmana y'erimu bbugumu. Bw'oba owulira nga temuli bbugumu, mukwano noonya amata obufumba nnywa, kola ebbugumu, omanye nti emmana y'ebuguma. Tebuguma nti eyokya, ate tenyogoga, wabula erimu bbugumu eryo eryalagibwa. Musika ku nfuli. Enfuli zino bana ezirabisa bulungi emmana zisimanyi lwaki temuzisika. Ate tebuzisika kuzifiirako. Osikako just ne buvaayokko, kati ate Katonda waba yakuyamba n'oba n'ettama lyo, wamma ekintu ne kirabika bulungi. N'okiggyayo bati omusajja n'akituukako n'agamba waawo. Aba mufokasinga just ku appearance, face yo, matama g'emmana, enfuli, ate ne weerabira nti olina okuba n'amazzi, ne weerabira nti olina okuba n'obukodyo bwa kampani ng'ebyo, ne bigira. Kaakati omusajja asobola okulekawo alina ettama n'agenda n'atalina ttama. So ettama terikweyuniza lyokka nti kasitanze Katonda yantonda bulungi nina ettama wansi ate n'ensika n'enfuli zange ne zivaayo nze sijja kufa ku by'amazzi. Mukwano nywa amazzi. Mulaba omusajja asobola okugulira omukazi emmotoka. Si kuba nti nno nti omuwoomera. Oyina omukisa. Buli bw'ayingira mu magulu go afuna. Mpozi nga mukodo. Naye abasajja abamu buli bw'afuna atoola ku ssente gy'afunye n'akuwaako. Kuba kinyweza omukisa gw'aba akuggyeeko n'asooka agutambulirako kati bwe guggwako n'alyoka adda.
abantu bangi batambulidde ku mukisa gwa bannaabwe, abasajja bangi bagaggawadde ku mukisa gw'omukazi. Ate omusajja kasita akuzuula nti oli wa mukisa oba omufunyi, osobola okuba nga tolina kisiraani naye nga n'omukisa gwo tewali, ng'oli awo just kwegamba oli awo, oba baagukwatamu oba baakola ki, naaba ku kyogo, naaba ku birungi, funa ku ddagala ery'omukisa onaabeko, omusajja akutuukeko, akwebakeko abeere ng'alowooza kimu nti Rose yakinkoze. Omwana buli bwe ngenda okwebaka naye ebintu bitereera. Mulekeraawo okubeeraawo nga temwefaako, mulekeraawo okubeeraawo nga muwoza oba siwooma ndekeyo. Musome, invest your time in learning about these things. Abamu mwefuula hori, mutemwagala bisomako, gwe wamanyira bya mu bulangiti wansi, kwegamba ate no kasitayiro olina kamukeeko simanya ka missionary, tokyusaamu, tolina kyokola, tolina mukwano, okyasobolera ddala zino omusajja n'asammula. Muyige bu sitayiro bamusobola okubeera nga muzinamu abasajja bammwe, yiga engeri gy'osobola okukwatamu omusajja mu kitanda, kwegamba abeerawo ng'agamba kale yadde talina mpisa, naye bwe tuyingira ekitanda nze oyo omukazi gw'omulaba afuuka ekirala. Nze mbeera ne malayika eyo mu kitanda kyange nga tolina ky'omubuulira, tolina ky'omugamba ku mukazi gwe, kubanga omanyi obakwata omusajja ng'osooka n'omukka, n'osooka omuweeweeta ebinege, n'osooka omutuulako, n'omuzina n'asamula n'okusammula, n'agamba kyekyo. N'okozesa ku ngalo zo, n'okozesa ku mimwa gyo, n'omuweeweeta. Abasajja abasinga bambi tebafuna romance. Abakazi twagala ffe like gwe weeyala bweyazaawo ne bakwatirira, n'oyima, buli kimu, everything ng'omusajja is the giver, nothing kyafunamu. Kujjako okuba nti kale omuwadde mana ayingira bw'afuluma, naye ekisigadde tewali, poteya. Muyige okubeera nga muwoomera abasajja, muyige okuzina ku basajja, muyige okulabirira abasajja mu kisenge, omusajja muweeweete n'abasomesa wano ka masaaji, kola ku bumasaaji obw'enjawulo, weeweeta ku bugere bw'omusajja, muweeweete ku mutwe, masaaji w'omu mutwe gwolaba anyumanya omutwe gw'omusajja oba omutwe gwonna gulimu nerve endings, kati okwata n'onyigaanyiga mu mutwe bw'oti, muli mu ntebe awo mutudde n'odda emabega n'oyimirira n'omunyigaanyiga mu mutwe, n'alyoka ayimuka n'odde n'weetoolola n'odda wano n'omutuulako, n'ogenda mu kalaapu dance, n'osooka omuzinira mu ako, n'agamba waawu, yeggwe gwe mmanyi owa bulijjo oba ono bampadde kopi nga yeggwe. Omusajja mutekingeko by surprise, omusajja mulageeko nti naawe mutandike nange nkwetaaga, omusajja ajja kwagala. Naye most of all, omukazi awooma aba n'amazzi, omukazi awooma aba n'enfuli, omukazi awooma abeera n'ettama, ne bw'oba tolina ttama ne bw'oba tolina nfuli okyasobola okuwooma. Abamu mubikwata ne mulowooza nti kubanga olina ebyo buli kimu kiwedde. Omukazi alina ebbugumu mu mana abakkiriya, omukazi atawunya kasumu mu mana abakkiriya, omukazi ng'amanyi okuweeweeta, omusajja amanyi okukozesa ku ngalo ze, tolina ky'omugeraageranyaako, abakkiriya. Kwegamba atuuka ate waliwo body language, face expression, ekyo kyo kikulu. Abakazi muyina ensobi gye mukola ekyasinze ddala okubeera ng'etama abasajja mu kisenge. N'obeera nga muli mu kikolwa n'olyoka ofufunyala feesi n'obeera ng'alabyemu omuwumbo gw'omukadde. Omanyi abasajja banyumirwa nnyo okutunuulira feesi zaffe. I will tell you this. Naye waliwo feesi ezitanyuma tunuulira. Ng'omukazi we bw'awooma yenna feesi efufunyala yonna neeyonooneka, ne bw'owoomerwa otya omukira. Tokyusa feesi. Gezaako okwekompoozinga olabe nti feesi togifufunyala gifuula ya mukadde. Yonna neerabika olinganga oba alaba biki olinga. Omusajja n'akutuukako n'akasolo ne kagwa. N'akutunulako n'akasolo ne kagwa. Mukwano, manya nti okyasobolera ddala okutunuza feesi bulungi. Omusajja tomukkiriza kulaba feesi ng'etunula bitanyuma. Mubeera bulungi, temujjanga okwo, Mukama abankuumire, mweraba. Yeah.